nnyo kuba n'ekiro twasize situwebase era engeri gye tulaba nti ku muliraano gwaffe wali ekikungwe basse n'ewali eka kunyo ne batta kati tuwulira nga tweraliikiridde nnyo ate nga nawano kitutuuse ku muliraano. Bannayuganda bawangalira mu bendobendo ly'e Masaka ssaako n'ebitundu ebirala naddala wano mu Buganda bali ku bunkenke olw'abatemu b'ebijambiya abeesomye okusanjaga bannansi nga kino bakikola mu budde obw'ekiro. Mu kiseera kino abantu abakunukkiriza mu 30 be baakattibwa mu ngeri y'obukambwe. Olwaleero minisita w'amawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi asinzidde kusunjulira amawulire ga gavumenti n'ategeeza nti gavumenti ensonga y'ebijambiya egikwasiza maanyi ng'essaawa yonna yakulinyibwa ku nfeete. Ate gavumenti ja kutuuka ku yaani akola ebikolobero binu kubanga gye tulaba nti bano bavubuka n'abantu abato abamu banywa njayi naye waliwo abakozesa okugenda mu byalo ne bata abantu abakadde n'abantu ababeera mu nyumba mutebali bangi ngusi bangi ne bagendayo ne batema n'ebijambiya naye bonna bonna abo ababikola n'abakozesa bagenda kukwatibwa katubateeke mu mbuga ez'amateeka. Dr. Baryomunsi agamba nti ettemu lino kizuuliddwa nti litegekebwa bannabyabufuzi abagala okusuula gavumenti n'asaba abo bonna abayitiddwa poliisi nti bagende bennyonnyoleko. Lubwe wali minisita nti basanga nti waliwo eky'okunoonyereza bikukwatako nga minisita poliisi esobola kuyita negamba nti tuwulidde kino kati jangu tunyonyole wasaidiyo so tebeeralikirira tubasaba bagende bademu clarification is the police they agala. Bino ebijjidde nga bannayuganda banyinyiza omuntu ebitongole ebikuuma ddembe engeri gye bikolamu emirimu gyabyo nga n'ekyakasembayo yengera byokwerinda abadde mu ngoye eza bulijjo nga babagalidde emundu ekika kya basitola abaagudde ekiyifuyifu ku mumyuka wa ssenkulu wa ssettendekero wa Victoria University Dr. Lawrence Muganga. Mu kavuvungano kano waliwo omusirikale omukyala eyalabikidde mu katambi nga yenyola n'omusajja yabadde mu ngoye eza bulijjo eyasindikiddwa ab'ebyokwerinda okukwata Dr. Lawrence Muganga. Omukyala ono gw'abadde akolera mu ngeri y'enjawulo minisita Baryomunsi avumiridde engeri ab'ebyokwerinda gye bakuttemu amyuka kuli ya sitini kwa Victoria University Dr. Lawrence Mugagga nti eno si enkola ennungamu gye balina okukolamu omulimu gwabwe. Tekyetaaga nti muteekeko siini mu okulwana ekyo tukivumirira ekyokulwanisa oli abadde akuuma vice chancellor tekibadde kirungi ate tetukiwagira nga gavumenti tusaba abaserukale bwebagenda kukwata omuntu bamukwate n'obuvunaanyizibwa ne respect. Pohusiano Mchibi, BBS Refina, Gambuuze. Colleagues in the media, we appreciate you. Kale webali munnaffe.